Abe Masaka kibakoze omukulu Abed Bwanika taliddamu kuleta kajanja ke, taliddamu kuleta kamanyiro ku His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Ono nno bamufubutudde era bamututte talinnya. Omanyi balowooza nti bamaanyi, balowooza nti bategeera nnyo, balowooza nti buli omu agenda tambulira mu nkwawa zaabwe olw'okuba nti bamanyi nti Yoweri Kaguta Museveni ne bwe tunaagamba nti tubamye kaadi bajja genda Museveni abasembeze, Museveni abakulembeze, Museveni abasuute, Museveni abagamba abamu balaba tebalina mulamwa anti ne Mpuga bamu obwadde opposition bamala ne bamuggyako bonna aba DP block babagobye ne batamanya nti naffe tuli mu kuyiwa nkwezengeze yatutimbamu, nkwezengeze yatuteekamu abantu abajja okwonoona esitwago yaffe gye twalinamu essuubi, gye twalinamu amaanyi, gye twalinamu okwagala. Bannange basajja mwe tubalaba, basajja mwe abakulu tubategeeza ate mwewummuzeeko. Mpuga n'akabinjako kye tuyinza obbagamba nti mwewummuzeeko, tuli bakoowu nnyo gye muli kubanga bye mutukoze bambi bimala, mutukoze ebikolobero bingi nnyo tubimanyi olw'okusirika kwaffe n'okubawa ekitiibwa nti munnange bano bali bwe bati tubaweereyo ekitiibwa. Temulowooza nti bannayuganda bwe basirika ne babasiriikirira mwe mulowooza nti no munnange mwafuukawo bannaggwano era temukyagambwako. Era His Excellence Lekedi President of Uganda mumulabanga atalina sse yonna. Ndowooza mwefudde nti buli kimu kyammwe naye bisajja mwetongera obbajjukiza n'obbategeeza nti byonna mubikole. Naye akadde kammwe katuusa, akadde kammwe kajja, temukyalina kye mugamba wantu. Mpuga ensi ebategedde ne mukwano gwo omukozi we bamuyitaani Abed Bwanika ndowooza kati okitegedde, abantu bakooye, amaanyi gali mu bantu. Ne His Excellence Lekedi President of Uganda kasita amanya nti amaanyi gali mu bantu buli kimu akikola n'omutima gumu. Neffe twesiimye nnyo kubanga tulina pulezidenti waffe omulungi ate tegenda tulyamu lukwe, ategeera bannayuganda. Naye mmwe bisajja mmwe simanyanga by'Empuuga, simanyanga bya Abed Bwanika ebyajja n'ebigendererwa byammwe okulaga nti nno mwagala okusanyawo ekibiina kyaffe. Tubagamba temujja kumalako na bannayuganda abalina ennyonta ey'okununula eggwanga lyabwe. Ate nga twongerera obbajjukiza nti mumanyi eno sitaago gye muli mu kuzannyiramu mulimu abaana b'abantu abaafa, mulimu emisale gy'abantu egikyaluluma. So tewali muntu ayagala kusanyira ku bannayuganda, era twongera obbajjukiza nti tetulina budde. Byonna mubikole naye nga mukimanyi nti bannayuganda be muliko kakati oyo simanyanga yeyita Mugalatiya bajjajja b'e Masaka ba president ne vice president w'e Masaka Mpuga. Ndowooza kati amaanyi g'abantu mugategedde era mutegedde abantu nti babakooye, ate tebabakooye bukooyi wabula abantu babaguddemu. Kitukoze bulungi nnyo nti bannayuganda be babeezuulidde. Mukasanga pulezidenti waffe tannabazuula ate bannayuganda ne babazuula. Bannange kitukoze bulungi nnyo obutagambika, era tuwulira nga ddala ffe bye tubala bye byennyini bye twagala, kubanga His Excellence akitugamba nnyo nti abo abali mu kusitaago yaffe ogizannyiramu bannange tunaabalabira ku bikolwa byammwe. Bannange mweyanise bisajja mmwe mweyambudde. Ensi ebategedde, ensi ebamanyizza, muli gasajja gabi, muli gasajja ga nkwe. Mwagala okukozesa pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, mwagala omukozesa ensobi, naye mmwe basajja mmwe mulowooza ensi mugenda giwangula. Mpuga ne Abed Bwanika Abed Bwanika oli one of the political failures cause bingi bwayalina okuyingira mu parliament omwo ne weesima ne ku pulezidenti w'eggwanga lino, naye nga wonna wali oyisaawo bibyo wabula tewali toyisaawo ddoboozi lya bannayuganda. Kati bannayuganda bafunye eddoboozi bakwemamuddeko era okyebeesibyeko. Bannaye gasajja mmwe muli gabi oba Mukama anaabatuwonya nti ate mu kulwanyisa dictator Yoweri Kaguta Museveni naye ate waliwo ne badictator abatulimu nga ffe.
ne mwe ba dictator mwe tujja bayitiriza zikimanyi ndi president waffe talemererwa buno bu dictator buno buyanga dictator tujja bwetiririza muteeke waabiri munalaba buyanga dictator tebudduse bokka ffe tubagambanga ebigambo tubyogedde buli kimu tukikoze Wow. Eno video lero je nkoze stera kugikola abasinga mulina wangi nyo je mundabide. Naye kinkakatako. Kubanga bangi nnyo mundabye nga nkuba omuziki wano mu Uganda n'emirirwano era mwabalaba ebintu byange ne mubivuwinga. So njagala munzikirize mbeera omu kwabo abasobola okuteesa ku kigenda maaso mu ggwanga naddala mu music industry. Music industry evuddeyo neggulawo obubinja bwe mulabye mukimanyi bulungi tulinawo ekibinja ekibaddewo ekyahuma ekyo kibaddewo kitutambuzaako ne tugezaako n'okulonda obukulembeze ne bugaana ekyo ne kibeerawo mu bbanga ne wabawo ekyafubutukawo kye tutamanya gye kyava ne kijja mu speed kye bayita federation yajja ng'erina abapulezidenti abasukka mu bana. Kyenyinza okugamba nti buli muyimbi eyalimu nga wakabi nga bamwetaaga baali balina omuwa obwa pulezidenti okusobola okuba mu federation eyo. Naye mission za federation si mission nnungi eri music industry. Wano tuzze tubaawo n'ebibiina by'obufuzi mu birabye bingi. Tubaddewo ne UPC, tubaddewo ne DP, tubaddewo ne FDC. Naye dictator we yalaba ng'alina okulwanyisa ebibiina okuvaawo yatandika okuteeka divide and rule mu bibiina ebyo era n'abikuba ne bivaawo okulaba nga kati obudde buno waliwo ekibiina kimu kya National Unity Platform naye nga nakyo ali mu kukirwanyisa alabe butya wasobola okijjawo kiveewo. Kati obudde buno bivudde mu bibiina by'ebyobufuzi bizze mu music industry. Federation yajja ne mission ya kusaanyaawo music industry. Nkiddamu federation yajja kwabuluzaamu bayimbi. Tewali mission ndala yonna gyena. Yo yajja n'omutwe ogugamba nti ezze kulwanirira kuteekawo copyright. Era bo ne balaga nti bayise mu kkubo ettuufu erisobola okuyambako ku music we Uganda gye tufuna copyright. Naye mujjukire bulungi nabagambye ekintu ekyo okuyimirirawo buli muyimbi gwe baali beetaaga yali alina kuba pulezidenti mu kibiina ekyo.
ngaddiwe mwali mulabye kampani ngekuliwa ba president abasukka mu bana Eddie Kenzo we batuula ne bamuwa mission akuŋŋaanya abayimbi kuba bo kye baayagala nga bamanyi abayimbi bayinza okwegatta ku Bobi Wine bonna ne baagala balwanise kyo buba mulaba nga tebanawa Eddie Kenzo mission ya kukola federation Swale Muswale yennyini muganda w'omukulu ye yasooka okuyingira mu music industry ne mulaba nga ayita abayimbi eggulu ne mulaba nga ayita abayimbi n'abookyayo nga gomimbi obeera oli awo ne bakookyayo era mulaba basooka kwokya bakamiyoni basooka kwokya babebekulu basooka kwokya abo abanene oluvannyuma ne babatuma tiimu endala yonna ey'abayimbi bagireete esobole okuba nga bakakasa nti tiimu y'abayimbi be bagirina we batuukayo ne kigaana okukola kyobula wano wengendo sinziirira mbagambe nti okusomako ate nakyo kikulu omuntu asomyeko asobola okuba n'amagezi naye ne yeerabira okusomako kikulu nti woba osomyeko tebasobola kusiruwaza busiruwaza ttaano wange point of respect abata abaliyo mwenna abasoma musomi nti wootunuulira federation abali mu federation kiki kye batambuza n'otunuulira obudde buno kati mu music industry twekozeemu ebibinja bibiri kati waliwo ekibinja nga kyo kigamba ffe tetuli ba federation tuli ba national unity platform nga bo tebakyalina gye bagwa nawe mwalabye ono omwana wa comedy ye Maulana ye Rain ono omwana ono ayimba ennyimba za nkyukakyuka Maulana ye yabagambye nze nedda siri wa federation siri wa uma sirina kibiina kirala kyonna kye ngwamawula nze ndi wa NU ngera mwabirabye ne King Saha nga abyogera ngawe mwabirabye ne Kabako nga abyogera kati abino abawa bagamba mbufe tuli ba federation aba bagamba nti ba federation mubalaba mission zaabwe obudde buno waliwo ekyazze sente zazze mu federation ze mwalabye ezaleetedde n'abantu obumu okutandika okulowoozesa nti Bobi Wine yalina okuzimbira eggwanga eddwaliro Bobi Wine yalina okuzimba enguudo Bobi Wine yalina okuba nga yayamba buli muntu asaanidde okuyambibwa komanda kwe ensonga y'omukulembeze nze nsuubira Gravity alina ettaka singa Gravity yakutte ku ttaka lye n'agamba bannange bannayuganda nina ettaka buli kiisi munnayuganda kintu kirina omwali eyo wandikuŋŋanyiza akantu n'okawa Gravity n'azimba eddwaliro mu mannya ge ye nga ye kuba kati ssaawa zino anoonya kubeerawo femu nakubeera nti abeera legendi nti abeerewo nga legendale tetumumanyi nga legendale w'okubba ennyimba awula okyogedde ate n'ekirala senge ekyo ekintu kyoyogedde senga Gravity yakikoze nze suubira Bobi Wine ye yali badde omu ku baalisosero sonde eddwaliro buli n'agamba nti tusonde nange wayiza nandisonze naye ye yalaze nti alina kulibanja omuntu gwe batawa musolo gwe bawa omusolo gw'eggwanga ye talina mubanja ki ddwaliro era womubuuza ngaani yali azimbyeyo eddwaliro omugagga kuba Bobi Wine si yasusse okuba omugagga mu ggwanga yali azimbye eddwaliro ne libaawo olaba Ssegirinnya yali omubaka paalamenti jasi yalizimba ne baliremesa kati olwo Bobi Wine avuganya ne Museveni so waliwo wesinzidde ne bagamba musomesa abantu basobole okuba nga basobola okumanya amateeka ne constitution eyogera biki ono kyobula nsute ya adaptation kubanga yategedde nti teyasoma maama we wali mu kiwunya asula mu nyumba ya ttaka Gravity obudde buno alina akayumba kazimbe ye alaba amazeeyo mu kika kyabwe yakoze byonna ebyamaanyi olw'okuba azimbye akakayumba kati ayagala amanyiira abakulu so music industry obudde buno Museveni ayagala kusaanyawo music industry ebiseera ebimu famire yeetaaga omuntu ogwa okugigaggawaza ebiseera ebimu n'ab'emikwano beetaaga omukwano ogwa okugaggawaza ate nsuubira omukono omugabi we guba gugabye ogufulumya tegulina kumanya si we kiri newe kiri kati bambi oyambye maamawo platform naye nga nakyo ali mu kukirwanyisa alabe butya wasobola okijjawo kiveewo kati obudde buno bivudde mu bibiina by'ebyobufuzi bizze mu music industry
Federation yajja ne mission ya kusaanyawo music industry. Nkiddamu, Federation yajja kwabuluzaamu ubayimbi. Tewali mission ndala yonna gyena. Yo yajja n'omutwe ogugamba nti ezze kulwanirira kuteekawo copyright. Era bo ne balaga nti bayise mu kkubo ettuufu erisobola okuyambako ku music we Uganda gye tufuna copyright. Naye mujjukire bulungi nabagambye ekintu ekyo okuyimirirawo buli muyimbi gwe baali beetaaga yali alina kuba president mu kibiina ekyo. Ngaddi we mwali mulabye kampani ng'ekuliwa ba president abasukka mu bana. Eddie Kenzo we baatuula ne bamuwa mission akuŋŋaanya abayimbi kuba bo kye baayagala nga bamanyi abayimbi bayinza okwegatta ku Bobi Wine bonna. Ne baagala balwanyise kyobuva mulaba nga tebanawa Eddie Kenzo mission ya kukola Federation. Swale Muswale yennyini muganda w'omukulu ye yasooka okuyingira mu music industry. Ne mulaba ng'ayita abayimbi eggulu, ne mulaba ng'ayita abayimbi n'abookyayo nga gwe omuyimbi obeera oli awo ne bakookyayo. Era mulaba basooka kwokya bakamiliyoni, basooka kwokya babebekulu, basooka kwokya abo abanene. Oluvannyuma ne babatuma ttiimu endala yonna ey'abayimbi bagireete esobole okuba nga bakakasa nti ttiimu y'abayimbi be bagirina. Bwe baatuukayo ne kigaana okukola. Kyobula wano ngendo sinziirira mbagambe nti okusomako ate nakyo kikulu. Omuntu asomyeko asobola okuba n'amagezi naye ne yeerabira. Okusomako kikulu. Nti woba osomyeko tebasobola kusiruwaza busiruwaza ttaano wange. Point of respect. Abata abaliyo mwenna abasoma musomi. Nti wootunuulira Federation abali mu Federation kiki kye batambuza n'otunuulira obudde buno kati mu music industry twekozeemu ebibinja bibiri. Kati waliwo ekibinja nakyo kigamba ffe tetuli ba Federation tuli ba National Unity Platform nga bo tebakyalina gye bagwa. Nawe mwalabye ono omwana wa comedy ye Maulana ye Rain. Ono omwana ono ayimba ennyimba za nkyukakyuka Maulana. Ye yabagambye nze nedda siri wa Federation, siri wa UMA, sirina kibiina kirala kyonna kye ngwa Maulana nze ndi wa NU. Ngera we mwabirabye ne King Saha ng'abyogera. Nga we mwabirabye ne Kabako ng'abyogera. Kati ate n'abawa bagamba mbufe tuli ba Federation, abo abagamba nti ba Federation mubalaba mission zaabwe. Obudde buno waliwo ekyazze ssente zazze mu Federation. Ze mwalabye ezaleetedde n'abantu obumu okutandika okulowoozesa nti Bobi Wine yalina okuzimbira eggwanga eddwaliro. Bobi Wine yalina okuzimba enguudo. Bobi Wine yalina okuba nga yayamba buli muntu asaanidde okuyambibwa. Komanda, kwe ensonga y'omukulembeze. Nze nsuubira Gravity alina ettaka. Singa Gravity yakutte ku ttaka lye n'agamba bannange bannayuganda nina ettaka. Buli kiisi munnayuganda kintu kirina omu ali eyo. Wandikuŋŋanyiza akantu n'okawa Gravity. N'azimba eddwaliro mu mannya ge ye nga ye. Kuba kati ssaawa zino anoonya kubeerawo femu nga kubeera nti abeera legendi nti abeerewo nga legendale. Tetumumanye nga legendale w'okubba ennyimba. Awulo okyogedde. Ate n'ekirala senge ekyo ekintu ky'oyogedde senga Gravity yakikoze nze suubira Bobi Wine ye yali badde omu ku baalisosero sonde eddwaliro n'agamba nti tusonde nange wayiza nandisonze naye ye yalaze nti alina kulibanja omuntu gwe batawa musolo gwe bawa omusolo gw'eggwanga nti ye talina mubanja ki ddwaliro. Era womubuuza ngaani yali azimbyeyo eddwaliro omugagga kuba Bobi Wine si yasusse okuba omugagga mu ggwanga yali azimbye eddwaliro ne libaawo. Olaba Ssegirinnya yali omubaka wa Parliament jasi yalizimba ne baliremesa. Kati olwo Bobi Wine avuganya ne Museveni. So waliwo esinzidde ne bagamba musomese abantu basobole okuba nga basobola okumanya amateeka ne constitution eyogera biki. Ono kyobula nsite ya adaptation kubanga yategedde nti teyasoma. Maama we wali mu kiwunya waasula asula mu nnyumba ya ttaka.
Gravity obudde buno alina akayumba kazimbe yalaba amazeeyo mu kika kyabwe yakoze byonna ebyamaanyi olw'okuba azimbye akakayumba kati ayagala amanyira abakulu. So music industry obudde buno Museveni ayagala kusanyawo music industry. Ebiseera ebimu family yeetaaga omuntu ogwa okugigaggawaza. Ebiseera ebimu n'ab'emikwano beetaaga omukwano ogwa okugaggawaza. Ate nsuubira omukono omugabi guba gugabye ogufulumya tegulina kumanya si wekiri newe kiri kati bambi oyambye maamawo oyambye taatawo oyambye baganda bo olaba famire yo giyamba kumbe just kyolina okukola oliwo okubeerera mu famire yo si kugiyamba. Muzadde wasomesa omwana we batamuyambye aba tutebuvunanyizibwa ate omwana naye wakwata kasukali n'akatwalira mukadde aba tayambye mukadde kyateekeddwa okukola. Kati gwe oba olina emmotoka ewamwe ng'ovuga mu bajjajja abo ate n'otandika obbalangira nti gwe alina emmotoka bankusaasira anko kubanga omugagga guba mwoyo ttaano soba n'obumotoka bwo n'obuyumba bwo na buli kamu naye nga bo era oli puwa ku mwoyo gwo. Sajja ne babanga balina katono naye nga ate ebyabwe bye bajjajja baabwe ne bamama baabwe ne bakojja bwe tebasabimira mu kamera ne babyogerako. Segera so oyamba omuntu togamba nsi so oba obeerera mu famire togamba nsi anko. Edani se woyo Abo n'obuyumba bwo na buli kamu naye nga bo era oli puwa ku mwoyo gwo. Sajja ne babanga balina katono naye nga ate ebyabwe bye bajjajja baabwe ne bamama baabwe ne bakojja bwe tebasabimira mu kamera ne babyogerako. Segera so oyamba omuntu togamba nsi so oba obeerera mu famire togamba nsi anko. Edani se woyo Kola n'ekyo oteekeddwa okukola. Se woyo Okudda kwa Bobi Wine mu Bungereza kyatonzeewo ekyafaayo ekitoogerekeka kitya gwe kalira emboozi n'ekubugaane bulungi. Omwaka gwa 2014 we gwatuuki Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the Elected President of Uganda, ate ajja kubalumya nnyo emitwe. Mujja kulowooza nti nno mutegeera nnyo, mujja kwefuula abategeera ennyo, era mujja lowooza nti mmwe musinga wano okutegeera. Naye twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti mukulu Abed Bwanika ne kitaffe Masasi Mpuga Nsamba mubeere ba pulezidenti b'e Masaka tetubalinaako nnyo buzibu. Niffe kye tubagamba ffe tutuuta olugendo tusigala nga tutambula nga tugenda mu maaso era tumanyi nti tujja dutuusa ku buwanguzi. Ebyo bye muli mu kukola e Masaka oyo katemba kuli mu kukola okuzannya akazanyizi ke muli byonna gwe muli mu kukola. Twongera obbajjukiza nti ate mujja byejjusa one time kubanga lino eggwanga lye muzannyirako muli bannayuganda abaaluuzinga abantu baabwe abaaluuzinga buli kimu ku lw'eggwanga lino. Kale kituluma nnyo okulaba abantu nga mmwe nga mugenda mu maaso n'okwekola ebintu bye muli mu kwekola. Kituluma nnyo naye ffe tuli bagumu nti one time mulimanya amazima era mulimukiramu ne mujja ne tutereeza eggwanga ne mutwegattako ne tutereeza eggwanga na byonna ebyasoba. Ffe tetubalinaako buzibu wabula kye tubasaba nti mwebeereremu mwetegerere mwetunde nga abaagala okununula eggwanga ate eggwanga mulinunule.